omusilamu aba ategedde kikulu era aba ategedde kya mugaso. Kati mu busilamu tusangamu ekigambo nga kitugamba ky'omusajja okuwa mukyala we kitiibwa. Naawe ojja kwesinga n'oluganda ng'ebintu ebyakoonwako abakadde baffe abawalimu nga batulaga obwetaavu bwekyo ddala naawe mu magezi gojja kulaba nga senga obadde okikoze omukyalo oba omuwadde ekitiibwa. Bwe twogera ekyokuwa omukyalo ekitiibwa tetutegeeza nti otuula awo omukyalo atandika okukuwa ebiragiro nga bw'ogonda, omukyalo atandika okuduumira nga bw'ogonda, la wabula tugenda kutunuulira ebikolwa amateeka g'obusiraamu bye gassaawo ng'ekimu ku byose ng'omusajja abeera akikoze omukyala abeera muwadde ekitiibwa, nga senga abadde akirese n'atakikola wamu n'okuba ng'alina obusobozi mukyala we abeera amuyisizaamu amaaso ng'amunyoomodde era ng'amutyobodde. Yu'tabaru azawaji min al-ahkami allati i'tanadat biha ash-shari'atu al-islamiyya. Kitwalibwa obufumbo fadhal ayagala ogenda wa dembe sisiba muntu bwe mbeera nga mu darusu niweetaaga ogenda okola otya ogenda. Yu'tabaru azawaji min al-ahkami, obufumbo butwalibwa nga buli mu mateeka. Allati amateeka ago nga sharia ennamula z'amateeka ago obusiraamu nga gaafa nnyo ku mateeka agakwata ku bufumbo. Haithu waradati ahamiyatuhu fi lqurani lkarimi wa sunnati annabawiya, mu mbeera nti obukulu bw'obufumbo n'amateeka agogera ku bufumbo gajja nga gasiŋŋaanibwa mu Qur'aani ey'ekitiibwa n'ebigambo bya Nabbi Muhammadin alaihi salatu wassalaamu. Amakulu nti amateeka g'obusiraamu Allah geyassa ku Nabbi Muhammad alaihi salatu wassalaamu n'ebigambo ebyayogerwa Nabbi mwajjiramu amateeka ng'amateeka ago gaafa nnyo ku kigambo ky'obufumbo. Siki ekyokka, wahuwa musharra'u fi jami'i lkutubi assamaawiya, wahuwa musharra'u fi jami'i lkutubi assamaawiya, obufumbo bulaalike, embeera zonna ezikwata ku bufumbo ndaalike mu bitabo byonna ebyakka okuva mu gulwe wa Allah tabaraka wa ta'ala mwajjiramu amateeka mbitabo byonna. Amakulu nti amateeka agogera ku bufumbo tegajjira mu Qur'aani yokka, tegajjira mu sunna za Nabbi Muhammadi zokka, wabula buli kitabo kyonna ekyakka okuva ewa Allah tabaraka wa ta'ala, bitabo ebyakka ekitabo ekyakka ku Musa, ekyakka ku Isa n'ebitabo ebisigadde mwasiŋŋaanibwamu amateeka agogera ku ibada y'obufumbo. Wa yu'arrafu azawaj bi annahu aqidun shari'iyyun, mateeka ago gajja nga gannyonnyola, amateeka ago gajja ne gannyonnyola nti mazima ddala obufumbo aqidun kiba kifundikwa, shari'iyyun ekiri mateeka ago obusiraamu. Amakulu mbitabo byonna ebyava ewa Allah tabaraka wa ta'ala mulimu amateeka agaalaalika omuntu engeri gy'ayingiramu bufumbo. Era kyova olaba nga omusajja senga abadde musajja mukatuliki, mukitegeda mu Luganda, n'omukyala nga mukyala mukatuliki, omusajja ono asituka n'agenda gye bazaala omuwala n'amwogereza, bw'amala okumwogereza ne bakkiriza okumumuwa n'amuwasa ng'ayise mu mateeka g'eddiini gy'akkiririzaamu,
n'amutwala mu makage ne batandika okubeera bonna ne bazaala abaana ne bamala ne basiramuka. Mutegeda mu Luganda abantu abo tetuddamu kukola ki? Kubawowa. Kitegerekese tetuddamu kukola ki? Kubawowa. Bwe babeera nga bayise mu mateeka agateekwawo enzikiriza yaabwe era tebulaba nga basahaba bannabbi Muhammadi bangi alaihi salatu wassalamu abaabasanga abakyala baabwe eri mu ddiini zaabwe ezaasooka bwe baayingiranga obusiraamu nabbi teyabagamba kuddamu kubawowa kibadde mbawewe. Lwaki? Kubanga ebitabo ebyava mu gulwe wa Allah tabaraka wataala byonna byalaalika ibaada ey'obufumbo ne bigamba nti wahuwa aqidun shariiyun kibeera kifundiko ekiri mu mateeka agava eri owekitiibwa Allah tabaraka wataala yuhallilu istimtaai zaujaini bibaadihim albaada ekifundiko ekyo nga kikkirizisa okweyagala kw'abafumbo ababiri omu nga yeyagala ne munne bakulu ekifundiko ekyo kibeera kisobozesa omusajja kweyagala n'omukyala nga bw'ayagala nga kisobozesa omukyala okweyagala n'omwami nga bw'ayagala nga tewali mpingo yonna wadde okubeera nga baziyizibwa obusiraamu bwakisaawo omusajja yenna yeetaaga okweyagala n'omukyala gano ge makubo mwateekeddwa okuyita omukyala yenna yeetaaga okweyagala n'omusajja gano ge makubo mwateekeddwa okuyita kasitaayita mu makubo ago omusajja oyo abeera halal eri omukyala oyo omukyala oyo abeera halal eri omusajja oyo biauni llahi tabaraka wataala wadhalika min ajili takwini usratin salihatin wadhalika min ajili takwini usratin salihatin duwaki Allah tabaraka wataala atuterawo ibada ey'obufumbo tusobole okukawana takwinu tusobole okugatta famiry ennongofu musajja wasa omukyala omuleete waka omukyala afumbirwa omusajja ogende mu makaage mutandike okuzaala abaana muzimbe famiry saliha ennongofu omusajja yenna yeetaaga okuzaala abaana abalongoofu oba omukyala yeetaaga okuzaala abaana abalongoofu oteekeddwa kufumbirwa omusajja oteekeddwa kuwasa kiba kitono nnyo okusiŋŋaanibwa omwana azaaliddwa mu makubo aga haramu nga Allah amugabiridde ekyengera ky'obulongoofu si kingi wadde nga weekiri naye nadera okusinkana omusajja eyawasa omukyala n'omukyala n'afumbirwa omusajja nga bayise mu mateeka ga busiraamu mu mbeera zaabwe zonna okugyako ng'emigongo gyabwe Allah tabaraka wataala bw'atuuka okufulumyako ajjako ezzadde eddongoofu erinamusinza nga terimugattako nsonga ndala yonna wadhalika ekyo kyajja bwe kityo min ajiri takwini usratin salihatin Allah tabaraka wataala tulaalikira obufumbo sobole okuteekawo famiry olulyo olulongoofu olusinza Allah tabaraka wataala so si kugenda nga tuzaala buzaazi nga bakafiri sanga omusiraamu nga ali awalinganga nsolo buli kika kya mukazi agala okukiringiza ali awo munanga abakazi ogenda bamalayo mu nsi hadadi basobola okugwayo nabagamba abasajja balina akamiro k'abakyala nti Allah tabaraka wataala singa geredde naga nti budala ti naam abakyala b'omu Uganda bonna babo bwe nnaabakuwa onooba omatidde onoddamu otya Allah nja kukola ki nja kuba matidde ng'obabeeramu nga weegazanya masha Allah ng'ozimbulukuka amatama tewali mutawaana gonna ng'akutwalako e Kenya nekitegeda mu Luganda bw'akutwalako e Kenya kiba kyekimu gera okulaba nga weegombye kubaayo teri lunaku kugenda kutya omusajja nakuta abakyala twekomako bwekoma mutegere oyo Allah gw'abeera akuwadde yakuwa Maimonawo yakuwa Kadijawo yakuwa Safinayo oba oyina babiri Khadija n'ali omulala mutembeera nabakyala basuka kumu oba temumanyi manyaga Sumaya
nali omulabe kakati abo ama bakuwadde obugumano noyo okkirize vye wange ama bakuwa obusobozi leeta owokumeka wokubi tosukka bana khalas mutegera buluganda naye mu makuba agasanye kubanga batugambe tuwadhalika min ajili takuwini usratin salihatin dwaki Allah tabaraka wa taala nagira okufumbo tusobole okuzimba famili tusobole okuzimba oluli olulongofu omuntu noberawo ng'olina abaana mukaage wakaawo naye nga kuliko abaana basatu wayenda bende tonyiza nakwatula gye wabazaala naye baana bakivubuka kamuka munange omumanyi ani yagamba okweyisa bwoto musiraamu munange kikyamu naam kakati waqad imtanna llahu ala khalqihi binicmati zawaaji imtanna llah imtanna llah mazima allah tabaraka wa taala yabundugula subhanahu wa taala ala khalqihi kubitonde bye binicmati zawaaji ekyenge banange obufumbo nicma kyengera mutegede waqad imtanna llahu mazima allah tabaraka wa taala yabundugula ekyengera ala khalqihi kubitonde bye binicmati zawaaji ekyengera ekyobufumbo banange kyengera bwe kiba ng'oyagala okutegeera nti obufumbo kyengera bwe geraageranya obufumbo bw'omuntu n'obufumbo bw'ensolo ensolo mugimanyi nze wange nnawo seggwanga w'embuzi mukitegedde naye yasaavinga awo wonna ku kyalo naye bw'amala ennaku nga tebaleese owulira emiranga gy'asula erabaga nti amwami waawalinga ali bubi ekyengera ekyokuba n'omukyala wano kukabebenu takola atya takiina khalasi baleeta buleesi ngaataasanga abwe yagenda taasanga oyo agenda naye ffe allah tabaraka wa taala yatuwa ekyengera ky'obufumbo omukyala kubeera ku lubebenwa beeraawo allah n'atuuka okubagamba wakarna fi buyutikunna mutuulaawo kati kyengera bwe kimala okuba nga kyengera nga waqad imtanna llahu ala khalqihi binicmati zawaaji nga allah tabaraka wa taala obufumbo yakiyita kyengera kyeyabundugula ku bitonde bye kiteekeddwa okuweebwa ekitiibwa kubanga kyengera ekyapewa allah tabaraka wa taala kyobalabanga nze kiyitibwa bufumbo wange sikusaaga kisulo kitegedde mukyala wange kasita anga mutaano ne musa ku nkoligo bweti beeraawo kyengera allah okukumpa tabaraka wa taala naye abantu we muli muli ku bakazi mujo butyoboola butyoboozi okirabiraabo nti kyangu okufuna omukyala n'abeera ewaka naye okukakasa nti si kyangu akuveeko otandika okunoonya mwali mulabeka omusajja banoonya abakyala omusajja ayinza okugamba nti nnoonyereza omukyala omwaka sinnamulaba bwe baleeta ono tyalo ngaagira bwatinaga ngaagira bwatinaga waliwo gwe nayomba naye nemugamba nti bw'olaba ng'omusajja nga basajja badde bonna baanuka bagenda waka beetala kudda waka nga yo akyali mbukuukulu wadde eriyo omukyala ono akyali muulu buulu bwasigala luddawa mu mutwe n'olwekyo kyengera kinene nnyo allah kiyatuwa tabaraka wa taala ekyobufumbo toyina kubuyisaamu maaso toyina kukola kikolwa kyonna kibutyoboola bulekeewo obulongoose obuzimbe obuwumbe wumbe ogumiikirize kubanga toyina ngeri gyojja kubuyitamu buli kimu nga kaserengeto obuuze ku basajja ababuluddemu oba abakyala ababuluddemu abakyala abo ayina olunaku lwayinza okukeera ku makyanga tayagala kukulabako naye nga tewali kyewakoze imaamu kyali kikutuuseeko ekyo karamuga nti maama w'abaana ki ngaomu aguzi ngaaguze mune maama w'abaana
ngomumwa guzinga guze kakati musajja oli gomanyi yasigala obulu mutwe olwo olutalo olwe ruba lutanzi ani kuwira girako wano itawo oyagala kunjogera wange la ngatumanya ati gojali mu bwongo tobulina tobulanga sheko muye yanyonyera ku kigambo hadithi ya nabiye gamati ya maashara shababu manistataa minkum albaa faliyatazawaju ya gamat alistitau chirimwebi ntubisatu ya gamat chisoka alaakilu musajiona wasai no kubanga ama gesike mwegari asoburo controlling omchari ama nyati ono narabi kawaya sifuteko kansoke mwemu gafu niyete gula mutegeda buruganda niyete gula nabera nengeri kya Musa aba bachara kantu katono mwe katika mutabula natabuka niyate boka kwato bulungi kadde ne banamwe bali abali meruguru mitwe chobola banga bibalema nadira makage na gaisa mwa amaso yeye nyine ngano mchara mwa musingide atugamba shwa dhali kalima yahtawihi min mawaddatin wa sakinatin wa rahma bisatu ekiraga kyo bufumbo kyengera olwe bikivamu min mawadda omuli omukwano bakanda bango omukwano go lutentezi omunywevu gubera wakati wa musajja na mukyala omukwano okubera wakati wa musajja na mukyala sikwa omukwano okubera wakati wa omuzadde na omwana mutegeda muluganda sikwego ogwo omukwano kuba mulala omusajja nga yawasizza omukyala nga omukyala ono ayagala nnyo omusajja omusajja nga abadde akomawo essaawa 12 naayingira essaawa emu nga tanadda omukyala nga yeeraliikirira kakati nze mbadde njawo nga maama w'abaana nkubira kasimu timuzeeyi tuwulidde ebibwatuse mu kibuga oli seefu munaye emugaji endi muzuku khalasi n'owakubiddeko kiri n'owakubiddeko nzimanyikiraawo muvubuka abawuulu bali abaalemera obuwuulu mitwe bo tebakitegeera ekyo era omukyala ayinza okumukubira kasimu munnange mbadde kubidde kumanya gy'oli nigumanyira luza siina byakola khalasi kusajja weekalikalyawo ko buli kimu kakikola nga bwe kaagala birina okukyukamu ebiba mufumbo mulimu almawadda mulimu omukwano omukyala subhanallah nze nalabako omusiraamu omu yajja n'alwala banaye abakyala abo batwagala bwaba yakwagadde niye abasiraamu tuba n'obutima obubi oluusi osangawo akasajja nga kalina akatima akabi kakalinganga oba kakisolo ki omukyala nga ne bwakola ebirungi ebifaanana bityako tekabiramu omusiraamu yalwala obulwadde ne bubeera bunene obwavaamu ebintu ebingi omwali okufulumya ebiyita mu maaso n'ebiyita luddawa n'ebiyita emabega naye omukyala nga waali mukazi wattu n'azingazinga kuba ffe twayingira mu rumu nga wawunya naye nga omukyala waali omukwano gwe guva mufumbo kyeyava Allah akituwa ng'ekyengera ofune omuntu asobola okuyimirirawo mu kaseera ng'okyafuwadde osobole okufuna omuntu ayinza okuyimirirawo mu kaseera ng'onafuye naye nabuuza omusiraamu olinga awonye ne mugamba nti musiraamu kiki ddala ky'osobola okukolera mukyalawo n'omusasula okubeera kwewabaddewo omulwadde bwewalwadde nanga nti mungu anaamusasula ne mugamba nti la naawe olina ky'olina okukolawo ekimuzaamu amaanyi ekiraga nti wasiima ne bwe kiba kigambo kyogere ekiraga nti wasiima ekikolwa ky'okubaawo kwa munno naamu ekyokubiri wa rahma n'okusaasira
ebiva mu bufumbo mulimu kye bayita almawadda ne mba mu kye bayita asakina obutebenkevu ne mba mu kye bayita okusaasira byonna biva mu tteeka lya Allah erigamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmatan inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun bato byagamba Allah subhanahu wa ta'ala lidhalika tusibide nti ebigambo ebyogeddwako bijeyo amakuru aga age kigambo kyetwagala twagala kwogera ku kyabo Uganda twagala kwogera ku kigambo kigamba kyomusajja okuwa mukyala w'ekitiibwa sente bo kitegede sebo omusajja okuwa mukyala w'ekitiibwa teweralikirira tetugenda kugamba genda kutandika kukola mirimu gyonna gya mukyala olw'okuba omuwa ekitiibwa ebintu bino wammanga byebiraga nti omusajja wa mukyala w'ekitiibwa Allah yakola abantu abantu abo nga buli muntu ayagala nnyo okuweebwa ekitiibwa tyagala kumisa mu maaso ne bw'abeera musajja mwavu nga nze oli n'amugamba nti kimugagga wadde nga talinamu wadde empeke tambula ajagira ati naye nga talina naye senga amutenda n'ekitendo kye nti kimwavu muga nti ani gw'ojooga gw'ondiisa sulawo amunyomye amuyisizaamu amaaso mwotegeda mu Luganda kati buli muntu yenna Allah yamukola tabaraka wa taala ng'ayagala kuweebwa ekitiibwa waliwo ensonga mukaaga ensonga mukaaga omusajja zaalagirwa okukola nga bw'abeera ng'azikoze kyala we abeera amuwadde ekitiibwa ensonga esooka egamba attawasulu albasari athnaa alhadithi attawasulu albasari athnaa alhadithi omusajja okukyuka n'otunulira ku mukyala wo mu kaseera ak'okubaako bye mwogera omukyala alina kyaggamba mwotegeda mu Luganda mukyala alina kyakola ki kyaggamba kyuka omutunuulire amanye nti munnange bye mugamba akola atya abitaddeko ebirowoozo naye omukyala n'anyumya naawe ng'oli ku ssimu n'anyumya naawe ng'oli mu mpapula z'amawulire osoma mukazi wattu n'abeera ng'ayererejja ekikolwa ekyo ky'obeera okoze kyala oba omuyisizzaamu amaaso bw'ate oba ne be kabeera kaana kato ne kabaako kyekakugamba ne kalaba nga tokafaako kati bwe obutalina nsonyi kakusika n'okutu taata nkugamba nkugamba ove ku biri by'oliko okawe ebiseera bwe kiri kya ku mukyala w'omukazi omukulu n'abeera ng'alina byakugamba nga gwe oliko bibyo kiba kikyamu eriyo abamu ababagoba namuga titumalira biseera nina ensonga zankulu zendowoozaako munaawe olina byogamba genda eri kazi wattu n'atambula nagenda nga ye kuŋŋaanya kuŋŋaanya khalasi mwami ali awo akola ddiini mukaifi eyo bwe eyo bwe tolinaawo na kaseera kanyumyako na mukyalawo abeereko ebigambo byakugamba ng'omutunulidde akutunulidde tokayina oli musajja wa kika kigoba wakulirawa ebiseera biri ebyedda omusajja omu wa bodaboda yankolera ekigambo ekyanzaamu amaanyi baalinga batukiriza okutuulako ababiri kati ninda munnange antwaleko abula mba ndi awo nga booda ejja edda gyendaga naye ngaetuddeko omusaabaze ng'omusajja nga nti haja ogenda ntiŋŋenda wanga mugamba tuula awo ng'antuula booda ng'esimbula kakati omusajja ono gwe nasangako pikipiki bw'esimbula n'atandika okubaako byanyumiza owa booda wa booda nga tanyiga booda kyeyakola n'asaanukula bw'ati ekikofiira ekyo ndowooza bwayogera nga akyebiseeko eddoboozi terituuka bulungi n'akisaanukula n'amugamba nti muzeeyi saakutisse kunyumiza nakutisse kutuukiriza buvunaanyizibwa kutwala gy'olaga gumiikiriza nkutuuse
nkulekota amboroko notya ogeni namukama choruna kuvuga abantu abawele 10 buli gwenati kabwana nyumiza nagenda okudde wange nga chai na kabosi kanyumira mchara wange ja kubamboyo ningamba ntukawi sajja alimwenda si omusajja abasajja abagezi atuka n'okukekereza ebigambo bino mbiterekera mchara wange nyomu tunokuba olwogoro mu kibuga n'otuka okudde wakanga okoye toyinza na kunyumya ko na mchara toyinza na kumuwuliriza nga akunyumiza kikyamu ekimu kubiraga nti omusajja omukyala w'ekitiibwa attawasulu albasari athna alhadith mutunuulire bwakuyita nti muzeeyi ziwange bamuta muzeeyi jajja waayi jajja waagi munaye sookoleka ebyoliko wuliriza muno kyagamba kubanga obudde bwe tubeera nabo butono kati wakedde ku makya kuvaayo mutegedde ojja kuddayo lwaggulo obudde obwo bubawe balaba ebintu bingi ebyetaaga okubuulira babako bye byetaaga okumanya omukyalo ono babeera n'ensonga enkulu ezikwatagana ku baana zaayagala okugamba naye nga gwe omusenza luti nga kikere kati kibalibwa nti omusajja abeera awadde mukyala w'ekitiibwa senga amutunuulira ng'akola atya ng'ayogera omukyala n'abeera nga akutunuulidde nga gw'otunudde eri kiraga nti gwe obuulu bwakusigala amakulu bwakuva ku ngulu naye mumutima bwakola ki bwasigalamu atugamba sheikhe yu'tabaru annadhari li zawjati khilala hadithiha alamatun ala ihtirami laha la ilaha illa Allah atugamba sheikhe nti kitwalibwa ng'omusajja okutunuulira mukyala we khilala hadithiha mukaseera ka mukyala we okubanga ayina byamugamba yagamba sheikhe kitwalibwa nga alama ala ihtirami zawji laha kitwalibwa nga kabonero akalaga nti omusajja assa mukyala we ekitiibwa mutunuulire wuliriza ate eriyo abatunuulira abakyala ng'omukyala ayogera kafeesi konna n'akazinga ne kabeera ng'akaddole yenna n'anyiiga bwatu mukyala ajja kwekuniza byeyali badde akugamba bisigazi mwenyamu mulage ekyomugamba okivaako okyetaaga okukiwulira naye abantu babeerawo dda bagamba ti omusajja abeerawo nga tamanyi na ngeri gyatunuliramu mukyala we ina atunakakolugosa ati tunulira mukyala ati nabaga nti nze nja kusenguka mbaviire twatukoye okuwangala n'abantu abatamanyi nkola yabe mutunuulire omukyala bwemutunuulira nessanyu ng'oliina kaba kabonero akalaga nti omussaamu ekitiibwa tomuyisaamu maaso omukyala bw'abaako kyakugamba n'otunula eri yogera mpulira yogera mpulira mukazi watte obeera omunyomo tobeera omuyisizaamu amaaso ekinaavaamu ng'asirika n'ensonga enkulu zeyali badde akugamba ng'azisirikira so nga okwogeranya wakati w'omusajja n'omukyala kimu ku misingi emikulu eginyweza obufumbo otegeera ebirumu omukyala n'abigamba nzeewange omulyango naguggulawo buli kimu kyebaagala okuŋŋamba bakiŋŋamba tewali bwe nkuba ku nsolobotto kyoba olaba nga munnumya omutwe muntu akukubira essimu nze essimu eyange kasitamala ishai teddamu kubwako muntu yenna biseera by'abantu bange naye omuntu saawa nnyanga onkubira essimu ndi waka n'akubuuza ekibuuzo nga kikola eddalasa nambala tusiibanamu emizikiti muntegeda mu luganda tusiibanamu mu kibuga obudde bwabe wange bubeera bwabwe khalasi mukyala mutunuulire bunoobeera nga omutunuulidde ojja kumukola bulungi kama wa annahu dalilun ala annahu mustamiun nga bwe kitwalibwa nti alaamatu kabonero akalaga nti omusajja awa mukyala w'ekitiibwa naye ate kitwalibwa nga bujulizi obulaga nti omusajja ono omukyala byamugamba abiwulira era abitegeera bulungi era si kyekyoka ala akisi zawji allazi
la yahtarimu zaujatahu echo chechenyume kyo musajja atawa mukyala we kitiibwa omusajja atawa mukyala kitiibwa akola atya mukazi watu anyumya naberanga anyumya yekka omusajja atanyega wadde okuvaamu akaloboozi akalaga nti omukyala byamugamba abitegeera bulungi wala yaltafitu ila ma taquluhu azzawjatu era omusajja ono musajjawo kali akasajja akalemera obuwuru mu mutwe kote tekatawaana na kukyuka kutunuulira ku mukyala kumanya biki byagamba abantu ayinza okuba nga akugamba ensonga enkulu ezeetagisa okwogeraku ng'abakulu abali mu maka naye mbu ng'oli bize oli ku Facebook simanyi oli ku WhatsApp okyatinga oba osaana kuleeta muziki ky'okubwemu embooko ssatu oddemu obwongo obutegeera nabagamba nti ebiseera biri eby'edda nga omene ekyalimu embavu omusajja bwe yategeereke kwanganga ebintu abikola mu ngeri yagadibe nga lye yayitwanga n'alabulwa n'asomesebwa bwe yaddangamu n'akola ekikolwa kyekimu ng'aweebwa omukisa ogusembayo bwe yaddangamu n'akikola ng'aggulwako emisango kitegete aggulwako ki emisango osiwukira otya ku mukyala empisa n'atuuka okubaako byakugamba ng'otunudde eri n'akuyita n'omuboggolera ina kyagamba kikulu n'omuboggolera omukyala omu yayita bbaawe nga mukyala wa lubuto kino kituufu afuluma agenda n'amugamba nti taata gundi n'akola bw'ati munnange sooko jje n'amukola bw'ati n'atambula n'agenda kozi omukyala awulira alumizibwa muntegeta buluganda awulira akola atya ayagala kumugamba ti munnange nga mpulira embeera si nnungi yatambula butambuzi n'agenda yagenda okudda ewaka ng'omukyala azaalidde mu nnyumba omwana yekka nga taliiko muyambi ali omu abonaabonero omuwala omuto ekyo kiraga empisa embi kyova olaba nga nabbi yagamba alaihi salatu wassalaamu idha jaakum man tardawna diinahu wa khulqahu fazawijuhu bwe mujjirwanga omusajja ne musiima empisa nabbi yakulembeza mpisa man tardawna yakulembeza diini man tardawna diinahu musajja munna ddiini wa khulqahu musajja ayina empisa byaga nti mufumbize empisa n'eddiini bikulu mukuyimirizaawo amaka amulese mu nnyumba omukyala naye abakudda n'amuwuliriza byali mugende nti munnange embeera bweti bweri ne basalira wamu amagezi n'asinkana omuwala ng'abone amalira mu nnyumba ali awo mukazi wattu kasajja kattu ne kaswala ku mizigo ne bakasekerera ne kavumaganya obusiraamu olwakiri ekiwuka ky'obuwuru ekyakasigala mu mutwe tusaba allah tabaraka wataala tusaasire agamba sheikh wa yabuka munshagilan bihatifihi hatifu mugimanyi ye jawaali ye simu kino kikwataganira dda ne waake n'embeera mwe tuli wayabuka munshagilan bihatifihi nasigala ng'ali bize ku simu omukyala ayina byamugamba naye ali ku simu munnange mudala ali ku simu owange mudala ali ku simu kiraga nti obuwuru bwakulemera mu mutwe osaana kuyambako biauni llahi tabaraka wataala au bimushahadati atelfaz oba okubanga ali bize mu kubeera ng'alaba tv n'olwekyo insha allahu taala nga nfundikira mu luganda bigambo byaffe ebyolwaleero mbasaba mukitwale nga kikulu kyomusajja ddala abalwa era alagirwa okuwa mukyala w'ekitiibwa tulina ensonga mukaaga ezatulambikirwa bakadde baffe abawalimu nga batugamba nti omusajja bw'akola emu kuzo omukyala we abeera amuwadde ekitiibwa ensonga esooka ebadde egamba attawasulu lbasari athna alhadithi musajja okwolekeza mukyala we amaaso mu kaseera ng'omukyala ayina kyaggamba bw'omutunuulira omuzaamu amaanyi n'akubuulira bw'omukuba amabega n'otamufaako mukazi wattu asigala nga yeefundikidde n'asigala n'ekizimbe ekinene ku mutima kyeyalibadde akugamba songa n'ebeeranga ejjanjabwa biauni llahi subhanahu wa taala musaba w'ekitiibwa allah aza wa jalla
aberenga kiriza yetogeddeko nziramo kubajukiza mu Uganda ke darsu ngabiri maso insha Allah taala ke tujja kubera fenna ngenda kola ku umra biauni Allah tabarak wa taala ne Sheikh wange Hassan Nyanzi ngenda kumusaba aberenga kiriza.